nyambi bwo chimusa ze ukusasula mulas campaigning kwaze bintu binji oh ngachino chibinyo. It is the final channel B in the no na kugamba internet tuyotanjote ngayoto omuliro so nakwezi mmundaba endala nembanga neridde wonga neyiya amaga tusoso na goal na kuwa lero ga musajja wa Katonda Pastor Mondo Mugisha Mondo ono yadukira South Africa eyo ngagamba wano baliwo abali bagala okumutta ndoza waliwo akatambi ke mwawulirako nga Mondo agamba waliwo abamuyigo bubi bagala wayiriza abantu abamu alabenga omusango guno gwa Pastor Siraj nabyo mukazi bagumujjako Mondo agamba kiri unfair okubeera nga ye asigadde ku musango nga banne bonna we bamuyita nabo bavaako muno mali omukyala kafe kusasira kafe kusasira Pastor Mondo Siraji yinani awo mulala bali awo ba pastor nga bayinenge gye beyiyamu Mondo yagamba omusango bagumulekera yekka era nasulako ne mukomera ekintu ekyamunyiza ennyo oba ekyamutiisa ekyalaga nti nno bayinza okuba balina kagenderere okucunya ye yaduka nagenda South Africa naweereza bala mu akatambi asobole okulaba nga ayina engeri gy'ayinza omutaasaamu ayogereko ne muzeeyi niŋŋambo waayi muzeeyi muzibu okulaba nnyo bw'otyo tine Pastor Mondo muzeeyi ayina okuyita muntu owaayi ŋŋambira ku muzeeyi bwe tutuuka bagenda mu kkooti looya waagamba Mondo yagenda kujjanjabwako South Africa naye era waliwo obutambi obulala obwazze obulaga nti Mondo si waakudda wano Mondo si waakudda wano nti okuddeeka e Uganda olw'ebizibu ebiriwo abantu bano baagala mpayiriza abalala naye sigenda kukikola ndi mulokole Mondo onkola ebirala byonna naye sigenda kuwayiriza abantu batuukibwako obulabe olwes ne bwanga biyoni bazimpadde sizaagala naye munyambi bwo chimusa ze ukusasula mulas campaigning kwaze bintu binji oh ngachino chibinyo bakuwagira opposition bakuwagira Bobi Wine mbo bamufandinga baso kumpereza amanya ebisobola kuyogera sisobola kuogera ndi waliwo omuntu gwatu bati mbo abagira opposition no I cannot do that sijja kubikola Names of a president and asi going to win Mr. President in Tasa. Mugambe. Nga yoyo Pastor Mondo obutambi noza mwuri de. Simanyi magezi gakuwa msajja wa Katonda no. Na yenga ebintu sibirungi webito webiri. Pastor Mondo. Mungeri emu kustoya Pastor Mondo yoyo katuongereko Mama Wadzi. Mama Wadzi zayongeze duayo. Mama Wadzi zayongeze duayo. Ore songa anti abantu tebalonda. Ekyokujjako internet gavumenti yalyoka nayo neberanga eina kyetegeseewo olwokujjako internet abantu tebalonda so Mama Wadzi ndowooza wadi babadde tebalina bakujuwa ne bazongerayo to a further date Mama Wadzi zino kigambe waliwo omusimbi mungi nnyo ogwatambula okulaba nga zijja e Kampala kuba twanoonya ensonga ezireeta e Kampala nga mu butuufu weba ya music sigiraba kubanga music waffe okujjako edikenzo ndoza ye kasobodo crossinga mu Afrika yonna kati nga nanonya grounds Mama Wadzi zikwe zijira mu Uganda nga mu butuufu sigiraba okujjako ekyokuŋŋamba mbuno kyali kya busuubuzi ne categories ze baterawo abana Uganda at least zireme kubeera mu nsi nga ate temuliimu avuddemu wado gifuna zigende kwe kuteekawo categories nga bbiri ez'abana Uganda definitely nga kitegeeza waliyo muna Uganda agendo gisigaza Simanyi obeyo privilege baji wabuli nsi ebetegese obabazi wa Uganda okusinzira ku bunafu bwa music waffe compared ku basajja abo abali ewalala mu Africa nga mu buli category definitely babadde bajja kutulya jukira Kenzo talimu ye musajja waffe atero okuwangula awadi abasigadde bakola bulungi naye basinga kubeera nominated so Kenzo obutaba muzina awadi kyali kitegeeza zijja kubaawo era zigende nga Uganda tefunye yo wadde kawadi akamama naye bazongedde yo to further date minister Chiwanda agamba abantu balonda olw'okujjako internet ndowooza kati bagizeeko twayimiriza Mama Wadzi okusooka mu kuteekateeka kwaffe okwa Mama Wadzi twali tuteekateeka mu kusookera ddala twali
tried to kichigamu chine cha COVID jejini na jia oruvanyuma COVID wa jia netukilize ya kule chotita visual mama wadi nga zidia kuwa muinternet ya vandwaja kondia kutendebe la vingi net mwondi kuna wado nyo uzibu muinternet ukulonda kwa abantu nukumera nga kuwa deinterrupted echo kubiri ukulonda kwa abantu kujia kuwa nga kuwa deinterrupted kuwa dene kizibu echiala ekizibu chino chiwa de kungere la jitubari tukola mke mili munga nga ata wadi zimwazi kubyene zidayo ne basajja mwe ekintu kya wadi changu nyo omusajja wasoka ne bamugamba million dollars sat kumbe waluwa watemyeke emu esu nesuchikuminkiriza echo kubili katona na asasura ntibona ababia wazi ingira munga national organizing committee ya yogereza na abasajja ozile te Uganda bama lelewa kube mabali fatu kumanyiza ministry nya ministry of foreign affairs ministry ya tourism omwava ababi department of tourism body ICT wane ndaliwa vyeda vite abana nebatambula okumala emyezi jito unfortunately president Museveni natusa Ephraim Kamuto mtu alamuke ministry ya constitution affairs ya watu letila Chiwanda Chiwanda weja mchipo choku gamba vani ya wadeva kura wano ya gena kule tababi chintu nechikuwa nechikuwa ebibia kude dawali wadeze ni wande gena ba 1 million dollar wamitenge kelele elara muna laba wadzezo nga ziko miwe Uganda mwonga nyati mzei mamu BF7 ndala maya wabiba wano tumaguwa ayo kwa kama President Museveni fahami sabanga tetuna funo ono Bushington Kabuto kwa nalawa kweni BS nga Bushington Kabuto agama mbuya yeta wadzao kwenye gena kweni BS nemba gamba ina milioni tano Bushington na Jatwa gono waya reta mama wazi wano echizibu cha Uganda webantu abamu we would have been with people abasobo lokole ebintu leo umano chukula no chireta moto wanga bacheri pako anga tumaliliza maulile aga basere bubo DJ Jacobo omutuze na ye ya kaluri yaka wangu de na ye nga virunji si virunji bamutu wala mukoti Jacobo no omutuze barabe ya wangula ati akaluru nga yavamu kya kusatu na yenge byo byonna kankuwa katambi kano aka Jacobo baso kano bamutambuzaho ku social media nga balaga bakubyo lya akaluru alina mudwaliro na Jacobo yalwani da akaluru ke ndoza paka bo yakaziza biwanvu koti ye joke salawo waje binagwera Ya bale Ferdinand ngaye kubanyina omukuru wa DP gwe sajja kugera linye bwana ko omwogera ku bwe bugizo busoka no muntu presiding officer ali ku police sawa mukavalinge story ye namuvudde wano nabe bana mawulire
mwazi mwukula kuwe ndi mwukula ku TV mkusaba nga bifu katuna kira kumacha kugula chintu wogira kujia kwa babade industry BNC kewe yu kuweleza kumpeo emiaka makumiaga hawa singo mwundi mwakajwa iminga wala na excitement nyo loka kwa deyo mtuwa no baby nyo vesa ya mwana kakati wabade wako because wa chiga mwantu wa biya haru achiga mwaso sebe la number 7 wawamude ni majini ya yenkaneti ya balinga tiba naba kwe yungi ni kundi ya yuri kati na edwa edu mwundi kusei Matuwe ndo kudamo ito. Maria. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.